going into some leading news bulletin, and when we got to research, indeed we are number one, and it's because of you that is back at home. Yefilizaka denogamba kantule wansibana indabani katika lakata abana bali banyumira abana batu wa mawulire abana banonya mawulire mwebale nnyo ku recognizing that one particular thing. But allow me to shout out to our sponsor, that is MTN. MTN ekutikiza kwa manti bananga bafere banji mubegendereze MTN is the official broadcast partner and number one supporter of UG Football Empira. One way you kusanyika television je tubalaga during this, so you can follow the hashtag on online okumanya mpira chi gugendo kuberanga gula bibwa on hashtag updates MTN UG Football or Star Times Uganda Premier League. Yes. Owai sipapa madesi na kutusa kwebaza kwange sipapa twagala tukala story earlier at the beginning of the week. Was it at the beginning of the week? Sipapa yejayo Diana ya matoke najaye yemboga najaye ya maji netulabe entente tumanje zaraze yente Diana waliwo kadana kalimu obuto obusiribiti naye bwali mwawo abamandi babuzizayo ku farm nange simanyi naye nga waliwo kadana ko butekote twakalaba nali manyi waliwo abagenda okufunawe biwago byegundi sambi mikono ebintu ebityo mulokonyomba mwagala nnyo kakati omukulu oyo munange twagala okuberanga tusokwebaza kwa Sipapa webale nnyo webalire ddala yakwata ebintu bino naye baganyamu mu bannamawulire abasinga obungi byagenda on different stations bannamawulire bonna gye bali era wakuba bonna abantu bamu just bagala just kwerabisa nti bafunye ebintu bya Sipapa naye Sipapa yaweereza ebintu bye nze bagamba era webale nnyo mukulu Sipapa naye nga bwamanyi nti joko mokola ebirungi ne Katonda jakomo ku rewardinga yayingizawe emotoka empya kapiata bambi ngamuno mulimu eyo jolaba mulimu V8 mulimu nyingi za amanya zibenzi naye sewera bamwogerako bagamba ogolaba ayine motoka nyingi nnyo naye asula mu muzigo munange laba mugamba nti era ne mu motoka mwasula ebiseera ebisinga abakazi bamulema managinga amanyi ku managinga amamotoka bamwogerera ebintu bingi nnyo abagambye bye ayine nyumba achacha ayine byobugagga bingi nnyo byatasobola kuvayo kulaga mu kamera siti buli mugagga laga buli kyonna kyayina nakiteeka mu kamera zino zikyali mu bondi ezo ziri waka naawe eyo yali atambuza juzi kambuze zino motoka zewaka bannayi ezo ziri waka emotoka zenga yalina olujja olunene niba gyapangisa nga nnene owaayo kyeka asitwalako mu bondi napakingako beyo newa banneyiba sikitegeera naye nga zezeki kyekyo eyo ye backyard oyo kyeka ye backyard ne wayaba neighbor wayaba ki naye nga izezo eno fuso yo yaleta ebintu sirabika zibintu ebisinga byali ku Diana byali ku Diana emotoka empya kapyato njirabye naye yagala buno omotoka oba lwaki tampaayo kamu naye lwakuba sijja kufuuka mukazi we naye nga mpeeyo kamu just mbadaliremu ate otambulira mwogere just kubadaliramu ku bintu just kubisa abantu kerere naye nga byange byakubadala bubadala si kubeera mukazi enamba plate zizo byaza Sipapa ziranga toli gundi sasa mundi mukwano gwa Sipapa jajjire tano tofaya jajjire tana ye kakati abakitegeza nabagamba gwowe nnugu gwowe ebigambo ebingi gwowe ogumwanga gundi oli webalangidde abogera bino nabogera biri bane mweberere munze motoka eyange eguleza omupiira just obupiira guleza Abitex ga 10 motoka ya Abitex agimanyi V8 nkugambye agambye just omupiira oguli ku motoka ye guleza Abitex nga 10 neni abo baba ine empala nazaabwe omukyala Serena egenda tena agamba Abitex wama managing oli takyasobola mwati mu yali amuleka ne mu nyumba nga tamugulidde emmere katubalaga Sipapa bambi ngeri gyogulira bantu mmere mu quarantine nga wewe wakato mugulidde emmere katubalageko Onako yale semotoka 3 namba. Lero ndoza balese wemu oba. Brano mzee lero mulese motoka meka. Yange. Eje tunabye ya milioni 10. Yona chipula mitwalo ngena mu 12. Za Uganda zemeka. Tetaga zibalaba. Tezimbe nga 10 mwa 5 10 ndoza simanya awe wati tula emotoka eyomukuzo oyimiriddeko eringa ya Abitex gyagulira mukyala wo Serena Bata
Sena barete tumwogerako naye ne motoka Abitex tana batuka jibe. Motoka Abitex ayine motoka. Ayine motoka bweti. Sibu. Ayine. Motoka Abitex jangu nzo kengulaje. Motoka Abitex la kuno mupira. Ye motoka Abitex. Ompira gugule motoka Abitex. Mpira gumu motoka Abitex. Awo bovodde nno. Mubuze, musango mubuze. Siche kile kimotoka kyaja nacho waliri. Cha milioni nga 15. Chaka mpira kwa milioni 15. Chikaka. Cha milioni nga 15. Goma hizi no rimu. Ene motoka mpya. Laba rimu. Tandikira kuli mukugambye wanoka. Motoka Abitex. Saka atide walanti milioni 15 kumusango kwa ekimotoka kya Abitex bafuwa kifu. Chikadde mu. Gwe tsoko jolala. Kali goli mwana muwala. Wemba ngutuza mwene motoka nenkutera mu SC oyinza kudde wamwe. Ne wemba ngutedde mu SC nenkutera kakayimba nga kayimbo so kudde wamwe. Kati Abitex wakito mugulira lumwe motoka nava mbikadde. Bobo ina mugulire. Soko jina. Bivera bikyaliko birabi. Ebyeno. Ate no yatusedde. Yakatuuka. Nakikola kumika. Nakubiri amebega ate no yongerako endala. Sente zokwegamba zafuuka zagula motoka. Zagula motoka biba binyumide kusaawa ezo. Lwaki togulamu ebizimbe n'olaba nti ekyo ekizimbe kyange kiriko sipapa kiri kyange kino kyange. Ebizimbe bitambula. Ebizimbe tebitambula. Singa mbadde mu kizimbe walindabye. Kwa saa zino omuntu oba ozimba ekizimbe tekibadde kikyo. Kuba kati ffe tuli bazadde tulina abaana. Ebiba by'abaana bino bye nanti ennyumba eyambako n'oteekamu famire yo nga wogambye nti olina abaana. Era benna tebasula bweru. Kati golaba Abitex yasalawo ogula emmotoka ya milioni oba musanvu. Agyebakamu. Motoka eno tusala olunaku lwaleero. Ate ziri? Ziri zakamala wiiki namba nga ziri mu ggwanga. Obadde tugamba tekinologi omupya gweriko. Emmotoka eno eri kika kya Audi RS5. Emmotoka eno ena ebintu by'enjawulo ndi osobola okuba ovuga n'ojjako omutwe guno nebeera nga ekika kya convertible. Amataala nga ga night vision. Ekiro ekituuka geteekako gokka kasoyingira muna n'ogistartinga. Emmotoka eno engeri ekisumuliro kino tekinologi omupya. Mbu obeera nga ogenda gistartinga oba ogikozesa oba okugigula tuwetaga kubeera nga okola ki osonseka obeera obwezi nakyo mu musawo muno. Embaje esenseka nemanyamu kati nyini motoka yayingidde then onyiga bunyiza wano button zulaba nyiga bunyiza button wano wansi wano ne startinga tingawo olaba kati oyingidde muno no starting sawa musipi kumane kuvayo kukano maze okukola kasogalawo kuti musipi kuvayo dozogulaba Gweleta gokka. Gweleta bwere sibu ganga ogulaba ndoza. Simbula nga guvayo gukusiba gokka. Emmotoka eno muno we waffe tutuzirina kati omwami sipapa kyakola akola order. Era emmotoka zino yali yazigula dda kuva mu January. Tuzimwetera bulezi basoma tezirimu. Kumwaka guno 2020. Era birenjero ate jiri. Omanyi omwami ono ye kale ndoza ffe tutwewuunya. Yasoka na era biremonoke ya white ngajiguzo banga ngajirino already ainawo yaragirese ndoza no baba mukwano ke something like that so ne sanga ngataze munagule muno kachika kimu yere ndala enjeru jimulabe wali ne sente tozi tunyonyode bulungi sente zine molo kazibera mitwalo 3 mu 12 so ngatedi ko sente $10 Yoni ka 10 nga 15 kali omusolo gwamba nga mmeka 10 15 10 abisinzira sokali omusolo gwa mmeka omusolo muloka eno yasasula milioni nga kaga mu 5 so emmotoka eno tuzisitula ezimu zijja wansi nezindi emmotoka zajjira waggulu kunyonyi kati obaliraawo 10 nga 5 waziva Singapore. Interesting. Well, tuyongera buterevu nnyo ne Ankati Kalakata. Naye tugenda kufunayo ko exclusive interview empanvu n'omukulu sipapa. Atubulire gyakola. Kuba kiba kikulu abaana nga baagala kubeera nga ye. Abagaga tebakyayogera na kuzibakola just sente zaabwe omanyi omabagaga bambazisaddaakira gwe nga